Ni twasazeewo tukyayibwe nga nze ne bannange bwe tufaananye endowooza ey'enjawulo gye muyita ey'ekisirusiru n'ekyo kimanyikiddwa buli avaayo n'ayogera amazima naddala ng'amazima ago gakwata ku abo abatunyigiriza tasobola kukisanyukira era batuvuma ne batuyita bawuligans naye nze ndi proud wuligan Naye katuwogere ku bino osanga we tunabyogerako abasajja bano banasobola okufunamu omutima gw'ensa yadde weewaawo abamu balaba bakuze tebakyayina kye bafiirwa nitwagala okubajjukiza muzadde abaana mwe temukyayina kye mufiirwa naye muzadde abaana muyina n'abazzukulu ebiseera ebisinga abantu nga bano we batuukibwako obuzibu oba we bafuna okunyolwa oba ekikanga bwamu tunulira nnyo famire zaabwe kwegamba ng'omukyala abaana n'ababadde babalya mu lubatu embeera gye babeeramu ogenda n'obalaba nga banyoleddwa nnyo nga bayina ennyiike ey'amaanyi naye neno meseji njagala egenda eri abasajja bano bali baleeta bannansiko abaalwana batwateere embunda twafune obwogerero eno message ya musimu bubi era gwali ya wakana nange tonvuma ojja kunvuma amalevu onvuma ekitwe newe kube mutima kubyenjogedde webuze ddala bituufu kasajja nno kandi banga kogedde ebyalaali deni kantukire ku point libaleta yeno mutuufu ngo tugambo libaleta kirizo bagana Museveni ne bakyaliibo nga bwe mwayingira ensiko ne mukuba emmundu weewaawo abamu basobola ovaayo ne bagamba mukoze ku birungi naye ate ebibi bingi emyaka ana Uganda singa erinawo eri ew'enjawulo cause bw'otunulira Magufuli eyasobola oku myaka etaano naaba nga yateekako Tanzania ejjinja okutuuka w'eri munnaye toyinza buteewunya n'ogamba e Uganda kyekyatuukawo Nze no, arrogance ya mwene proudness ya mwendaba, teina cheyamba, teina na chekoze. Ebe yonate mwandiba dina msangu gamanti, you speak arrogantly, muli proud inti mwaru anamuwa kube mundu, nga waliwe bietula bako. Nji mwengaba nansiko, mwa kube mundu ne mutoko senkebete, ni waliwe dua lirinkana agakani hospital, nga liyazimbi wa jenromu. Ilanga lirinaburi chimucho na... Newo babuza bajja kujulira mutuinawo tuinawo baba jita yoje bayita nalya military hospital banna guru military hospital tuina yeriye bombo yeriye bombo lyali lyani madde manyirya Idi Amin dada ni tubuza mwe banaska abarwana mulinawo dwaliro ki kale banna Uganda temubafaako mubaleke mubesonywe Netubuuza dwaliro kirye tulabako nti lya munansiko banga muyina capacity ezimba amalwaliro gano wotunira jeno salimu sale akandanako aina ekapeeka ekyalo kiramba niwe biba bisola soloteka mu quarantine nabaga mukateri kuddamu kulya nyama aina ekyalo kiramba niwe buze jeno salimu sale singa mu Uganda tutuina mu sale hospital nga yenkanankana agakani oyagala okungamba jeno salimu sale tayina capacity ezimba dwaliro nga lyaba nansiko naye mwe balibaleeta kiswaza libaleeta omulamba nga mugamba yo proud mwalwana mwakuba emmundu nga ogenda kulwala bakusitule bakutwale mu agakani hospital gye baba bakujjanjabira of which chances ziba ntono okomawo ng'oli mulamu nga bagenda kukomezawo mu casket libaleeta omutuufu tubadde tusuubira nti essaawa zino jeno eri tumwine Information yavuddeyo ebigambo nebivaayo mbuwali wa Ghana okutwala mwagakani oba kutwala wabweru wa Uganda okujjanjabirayo.
oyagala bakujjanjabire wano e Uganda. Naye munnange banno baswala. Kitokulaba jeno eri tumwine tumutwale emulago bamujjanjabirawo, tumutwale ekiruddo, tumutwale nakasolo nedda. Ate era mu kukubuusa ne bakutwala bweru wa ggwanga ebaayo abaagala okukuliirako ekikumi. Nti kakati oho waliwo omulyo. Katulye ezigenda oyita omujjanjaba okumufulayinga omutwala wabweru kyannaku nti essaawa za kati bakufulayinze bakututte ebweru w'eggwanga okujjanjaba naye ne Uganda Airlines si yeyina okukima omulambo gwo ogujja wano okumpi wano e Nairobi balina kupangisa airways ndala ekima emaitiyo egikomyewo wano ku kisaawa entebe bakuvuge bakuleete we tuli yemmwe bali baleeta. Naye nga n'ennyonyi y'eggwanga temusobola kugikozesa mwebasitule ebatwale mufune obujjanjabi ate bakomyewo wano. Ye mwe bali baleeta bataata abaalwana mwakuba emundu era mwaleeta emirembe e Uganda. Mirembe ki? Mirembe ki ng'abantu beerya nkuta? Mirembe ki? Bwetuva ne twogera ku bino nga mutuyita babi. Naye bannansiko temuyinaayo yadda akalwaliro akamwe. Kale bannayuganda temubafaako mulago temuteekamu ddagala. Naye temulinayo yadda eddwaliro. Libaleeta omutuufu jeno eri tumwine wandibadde ku kyalo kyo. Oba bushenyi oba wa ng'oli awo we bakujjanjabidde ku kyalo. Bannaye musigaza liko naga libaleeta omutuufu yafira na ku kyalo kye. Naye kakati bakututte eri bakomeza ate balina okueyaliftinga okutwala gye bagenda okuziika. Kakati ssebo ogamba wali toyagala kuziika okutwala kufulumya bweru wa ggwanga bakujjanjabire ngo yagala bakujjanjabire emulago. Mulago waliwo ki? Era treatment ki gye bagenda okuwa? Nga ne bushenyi gy'ofubutuka oli waalwala ng'ali bubi nnyo balina okuteekamu amafuta bamuvuge paka mulago. Weyabaye ne mulago temuli ddagala. Mu Kampala muno akedde ezisinga ez'enjawulo zimmoole ezisinga ez'enjawulo ogibuuza ne bagamba ha eyakamu ensi y'ono omunene ekyo ekizimbe ky'olaba kyagaggadde ky'ono omwami kwegamba mukoze shopping malls muzizimbye muzimbye villages naye eddwaliro nini nebuuza neŋŋandira abaana basajja bakkiriza nti okufa gyekuli oba okulwala gyekuli. Kale mwami Museveni singa weerwazaako bwerwaza n'okikola stunt n'ogamba amawulire ne gayita mwami Museveni ali mulago balimu kumujjanjaba bamujjanjabira mulago. Just a stunt. Naye maama tekiriiyo. Ku mulembe gwa Amin wali tosobola kusonga ku kizimbe n'ogamba ekyo kizimbe kya mwana wa Amin. Ekyo kizimbe kya mwana w'Obote. Ku mulembe gw'Obote. Ekyo kizimbe kya mwana w'Obote. Okitegeera. Gali amaka ga mwana wa gundi. Shopping imoro ya mwana wa gundi niye kugwamu omulembe kizimbe kyoli ekyo kizimbe kyoli ekyo kizimbe kyoli ebyo byonna tugenda kufa tubireke. Naye esawa za pemba nyuma mutegese eki basajja mwe besides assets nti mulina ebyobugagga bingi niye tugamba singa tuyina sale hospital singa tuyina tumwine hospital singa tuyina kaguta hospital. Naye mama biriwa tulaba gazimbe gaggadde goromola kubanga bannayuganda tebalima nti banasajja tebalina capacity ekola malwaliro bagiyina capacity ekola malwaliro wanati ne bagateeka mu buli kimu kyonna.